villagers banaye mbagalanya abaana abo omwana biri munda omwana biri nono omwana owe Masaka ewa Zokula Conrad Amina tuli ku ya bujajja CBS FM ne zonna kyamaanyi nnyo mwebale bannaye tulondoolako febani obwakabaka bujjako gye tuli munna mutukola bulungi alhamdulillah mbeera ki embeera simbi tulwana okulaba nti abavubuka ab'omulembe omutebi twejjayo mu mbeera zonna nga bwatulumira Kamalabi yonna tugamba nti bw'oba munnabitone fuba okole ekyo bw'oba mulimi fuba okole ekyo sodaffe kye tugezaako kola olwaleero tuzze wano ku theatre La Bonita kulaba nti tusaba okulula omuzannyo gaffe ogwa climax era tuli happy nti bannayuganda tebatuvuddeemu batanize mu namba enyingi ate nga tuli wano ennaku 3 so for a start bwe tuba nti tusobodde okukola numbers ezo tulina essuubi ly'amaanyi nnyo nti kigenda kubeera kirungi ennaku 2 ezisigadde endagazi ya mirundi emikobe tulaga olulaga lumu kubanga audience ya Uganda evudde mu theatre system eri yabeerangawo ne mulaga olulaga lwa ssaawa 9 ne mulaga olw'eggulo technology agenza akyuka obisaayo n'obeera n'abantu babiri abakadde nga bavudde Masaka bavuddewa so ate nga bwe sheeku tuula mu butuuzi so tukola sheegi nga ya mugaso saawa emu tuba tutandise era enkyankubiriza abantu ne ku Sande era mukeere nga bano bwe bakedde akajja okuyingira akajja sente twa economy si nnungi bana balaba babadde batusuddiya nti lwaki musabye emitwalo 10 lwaki musabye 8 tugamba omulembe guno sente zikalubyemu tugamba abantu batuweeyo 3 kwetaana abakungu baje banasobola kye tusobodde okukola yatusabye 3 ku mitwalo 5 tewaba kubuzaabuza nti alina tiketi y'ebiri ekitundu simanya aide ya offer alimba tiketi zonna ziri ku mulyango mitwalo 3 tinawe walawe mutundidde tiketi ate tulina walawe tutundidde zitundibwa ku La Bonita wokka tewaba kulimba okay then ba Conrad emizannyo mingi nnyo mulabidde nga Conrad emizannyo mingi na wolovu nojja mu batenda nojja mu mizannyo mingi nnyo climax leero linnya ki climax nazanyisa character name nga Mwebe ya Mwebe omuntu gwe bazimbanga mugagga omukopi omusiru aduula omugagga omukopi omusiru aduula so character gentambuza mu climax era ekyatambuza though giri emirajo yogeddeko nazanya kero ogugwako mu character eno bagitanga ntunusi nazanya ne Diana n'abatanzi era yali character naye nga atoli si musiru nnyo kuleva ate ya Mwebe ono Mwebe bye bisajja ekyatunze enanansi zaakyo ne kijja kiduulira buli muntu yenna atayinaamu kiraga wali sente wekyazijja so ye character ate nga emabega waakyo tulaba nti zinza n'okubanga zaaliko okuyiwa omusaayi so ye character gye nazanya waki obeera nnyo mu character zino eziduula so badirector bange banze ng'omuntu ndi 2 down naye badirector bange ndowooza balabanga character eyo ereetera kampani akasente kituula mu bulungi ndowooza kibava bazimpa era ekyo ekibuuzo kizibu kibuuza no diswaziniga obalembo lwaki kozanya nnyo ekibira kikomando kya kibira weyekaka najja mu love story era bigaana so kati eriira karakita yange evirayo ennyo abantu badirector bakuzimya mu karakita eyo mwe banzimbira ye trend gyentambuza kyokka nga ate n'endala osobola ozimpa era nenzikola naye oluusi n'abantu bayinza obutaba basanyufu ne bagamba kiganyemba waliwo wasooka okuzanya ng'owolunyiriri yesebo abantu ne bagamba owolunyiriri atabuse owolunyiriri era yali era efaananamu eyo naye nga yeri more tradition and culture yinza okugamba okusingako eno nti nga yo akasajja kali era akali tipika ennyo ku bintu ebiri nnyo ebyennono ng'ate kamanyira nnyo banabapeka bakasanze so bwekiro bwekyali nange abo abasajja nno benzanyiramu banyiiza bwe mba ku tv ewange nange embeera likiderokekineyo akasajja ka Mwebe kali bwe kasiikana ne Conrad tabyagala bye kazanya naye end of the day embeera Mwebe wasinkana Conrad
banyigagana nnyo tebakwatagana Conrad amugamba naye musajja gwe byozanya si birungi biraga ekifaananyi ekibi akasale n'omugamba munnange just biki naye ng'olaba byangeri nange simwagala oyo musajja ng'abantu abali be batamwagala ddala audience ey'abakazi teyagala kasajja kamwebembu kamanyiira kaminimayizinga bintu ebyengeri ngeri naate oluusi ekyo kyozanya mutuze muri yo life era byapeninga exactly kubanza ntuula mu kifaananyi ky'omusajja oyo akola ebyo nga ndaga omuntu wayinza omwewala nga ndaga omuntu wayinza okubeera naye ni harmony n'ebintu ebirala kyekifaananyi abakulu bano kyebaba basiiga badirekita bange kibeere ekyokuyiga eri abantu abo kuba kati muganda wange gwantadde ku CBS FM ne pages zaayo zonna ne ku UBC mpereza ne gwanga oweza Uganda kitiibwa kya Mukama UBC ne ku y'obujjajja Katonda ampe nnyo omukisa nze ndabikidde ku y'obujjajja ate ndabikidde ku ya gavumenti Mukama yeebazibwe so abavubuka emyaka gyaffe egijo n'egyanyi omuwala ali mu myaka gyo balinaga moto gaabwe afe basindikanja kesi manyasi twezimbe tulwawo bikitwagala basajja bakola kati ekifaananyi ky'omusajja oyo mwebe kiba kyakuyiga eri abaana abawala abo twakiri wezimbe ne munno oleme goberera mwebe gotamanyi yajje ssente kuba ojja ggwa mu mbizi ojja ggwa mu mize emibi mwebe gyalina ojja ggwa mu mbeera ezitali za buntu naye nga boyfriend wo gwe musomye campus gwe musomye ku institute gwe musomye ne bwe muba temusoma gwokuze naye ayinza okubeera nga wa mugaso nnyo okusinga ono gw'olumbye nti mugagga ekyokuyiga ekyo kigenda eri abaana ab'obuwala nti abagagga balina nabo bye batambula nabo okutuukawo mbasanga so ze characters ezo olumu bye tuba twagala okitegeeza mu byonna beewala bakozesa kubanga omwana ow'obuwala buli wotayagala kukola buli woyagala ebyamangu ebitundu byo ebiri separate bigenda okubonaabona mu nsi eno kubanga onoonya benzi onoonya kati ate nga banna abali ku bodaboda olanga abasiru so ebiseera ebisinga tuba tuzanye ebyo okusigira abantu abo ekifaananyi ekyo mu bufunzi omuntu ebiseera ebisinga akulaba mu kalakita eyo alabemu ekyokuyiga oba tafuna other biasness aleme kunoonyaamu kibi kyokka ano agambe lwaki omusajja ono azanye ekibi kino kifaananyi kikyasiiga so zezo essence ezibeera mu mizannyo egyo netuba tugezaako okugirayo abantu bano kubanga bw'ozannya obuzanyi kyovola nti firimu yawukanamu ne comedy omuntu ava eri ng'alina stress ze n'ayagala asekeko aveeko amabanja n'ebirala naye olusi tajjaawo nnyo byakuyiga wadde nga comedy omu atali naye era abaamu era ebyokuyiga ebitonotono naye aba mumpi tabaamu nnyo musomo kulinga zino ngero nti olugero bwe bazimba omuntu nti mugagga yeeyisa nti wabaawo ekiri emabega ekigendererwa kye tuba tuteerawo ensi bamusigira ensi kifaananyi obubaka obusembayo nyongera okukubiriza abantu okubeera ku lubunamawanga CBS FM n'enteekateeka zaayo zonna onansonyiwa alaba obutakozesa program yansomesa ngamba boyogera Luganda so n'enteekateeka zaayo zonna nenkubiriza abantu abalaba UBC tusigale nga tukikiriza nti yegaggadde wa TV zonna era yezimba eggwanga lyonna naye tubeereyo nga tulaba nga tugoberera ebyayo wakati abakulu aba UBC beebaza otuyisa bulungi nnyo mu mbeera z'ebyemizannyo emipiira tugirabye World Cup twamulaba sirina we nalinyiza beebaza otulaga emipiira egyo naye mutandike notulaga emipiira gyonna kubanga abantu baliyo abateesobola bangi nkaleesenga kalowoozo sikuwajooga bakama bangi UBC emipiira mukitulage gyonna tubebaza nnyo tubebaliza bana Conrad akasembayo CBS program ki gy'osinga onyumirwa CBS program esinga nganono kankogererwa nga mukama wa kawuli omuntu eya inspiring okuva nga ndi mu P7 paka ku lwaleero bamuyita Haji Abe Mukibi Nkaaga yajjanga mwami sinema okuzanya emizannyo n'abo wa Ashrafu batatulabani naye nga njagala nnyo Abe Mukibi so kiba kitegeeza butereevu nti programu ye eyakalisoliiso negye yakolanga ennaku zino simanyi oba ekyaliko ng'ebaayo ssaawa nga nnya ka
macha eringe radio katwe yanyumiranga nnyo nendoza yavaawo kati program nga program esinga okunyumira bamuyita omulangira Daudi Lumansi liso ly'emizannyo n'omwana PCDR mu mundabira nti analysis ye Lumansi yafuuka musomesa mu sports takola sports reporting sports nga presenters analyzing he is a teacher mwagala nnyo omulangira Daudi Lumansi ate nesabira omwoyo gw'omugenzi Mark Makumbi Katonda amulamuze kisa kubanga abakulu bali inspiring nnyo mu sports ate abasajja bo bakutumirako nnyo the villagers banaye mbagala nnyo abaana abo omwana biri munda nono omwana ow'Emasaka ewaffe kyambadde banaye mbatumira nnyo era mbagala nnyo n'omugagga Sende nno byali so CBS kizibu nnyo okugamba nti eno yensingira kubanga buli yemu ejja wakati waliwo omwana w'Ekambazira Tone omwana omuwala omugole Sophie Tebbi eyo program ngibeerako nnyo Township Titi Tabel ngibeerako nnyo n'omukulu Kwefu so bambi CBS ekintu kirungi nnyo ogirondoola tweyanza nnyo baba simye nnyo CBS FM.